Today, olwaleero if you are here, bw'oba ng'oli wano I want to encourage you. njagala okuzzaamu amaanyi. We have a living God. Tulina Katonda omulamu, We have a mighty God. tulina Katonda ow'amaanyi, We have a faithful God. tulina Katonda omwesigwa, We have the most precious thing in this life. tulina ekintu eky'omuwendo ekikyasinze mu bulamu bwaffe. We are going to share from 2 Peter. Tugenda kugabana okuva mu Peetero ekyokubiri. Those of you who were here last Sunday, Abaaliwo wano Sunday ewedde, we are looking at chapter 1 twali tulaba mu bbaluwa ya Peetero essuula esooka, of 2 Peter. Peetero ekyokubiri. We read some few verses and I promised that we are going to continue from Tulina there. ennyiriri ze twayitamu era ne mbasuubiza nti tugenda kwongerezaako. For those who are not around, Eri abo abataaliwo, this letter was written by the Apostle Peter. ebbaluwa eno yawandiikibwa omutume Peetero. In some faith, Mu kukkiriza okumu they take him as the first pope. bamutwala nga paapa eyasooka, But we just take him as one of the apostles of our Lord naye Jesus ffe Christ. tumutwala ng'omu ku batume ba Mukama waffe Yesu Of Kristo. course, he's that man who was a fisherman. Ye musajja eyali omuvubi, And one day when Jesus asked a question era lumu Yesu bwe yabuuza to ekibuuzo his disciples of Ng'abuuza- what people called him, ng'abuuza abayigirizwa bwe nti abantu bamuyita batya, others gave different answers. buli omu yawa ekyokuddamu kya njawulo. And Peter, Naye Peetero quietly, mu kasirise he volunteered ne yeewaayo. after he asked him, but who do you say that I am? Bwe yamala okubuuza nti abantu bagamba nzaani, Everybody was quiet and shy. nga buli omu asiriikiridde ng'era baswala. And he said, N'avaayo n'ayogera "You are Christ, Son of the living God." nti ggwe Kristo omwana wa Katonda omulamu. Jesus looked at this smart man Yesu n'atunuulira omusajja ono and he told him, n'amugamba, "It has not been revealed to you by flesh and blood, tekikubikkuliddwa mubiri na musaayi, but by my Father in heaven." naye okuva eri Kitange ali mu So he got the answer right, ekyo ansa but the yagiyita, Father gave him the answer. naye taata ye yamuwa ekyokuddamu. So this Peter, Kati Peetero ono, Jesus said, "Upon this rock I shall build my church." Yesu yagamba nti ku lwazi luno kwe nazimba ekkanisa. Now he didn't mean Peter. Teyategeeza He said, Peetero, "Thou art Peter," which means a stone. yagamba Peetero ne kitegeeza ejjinja, But he said, "Upon this rock," naye yagamba nti ku lwazi luno, because the rock is Jesus. kubanga olwazi ye Yesu. So this church is built upon Jesus. Kati ekkanisa ezimbiddwa ku Yesu. Amen. So Peter as he was writing, Kati Peetero bwe yali he awandiika, referred to his faith in God yali yeekuusa ku kukkiriza kwe mu Katonda as a very precious thing. nga ekintu eky'omuwendo. He says, he writes to those who have received the same precious faith, Awandiikira abo abafunye okukkiriza okwo okw'omuwendo, valuable. nga bakussaamu ekitiibwa. There are many things that people value in this life. Ebintu bingi bye tuteekamu ekitiibwa mu bulamu, To some, land is the most precious. eri abamu ekyomuwendo ekikyabasingidde ettaka, Others, it's money. eri abalala nsimbi, Others, it's a child. abalala mwana, Others, the husband. abalala omwami we, Others, a house. abalala ennyumba, Others, a wife. abalala mukyala we. But all these things, Naye ebintu bino byonna they perish. biggwaawo, They can become no more. bisobola The okuggwaawo, most important naye ekikyasinza omuwendo is our faith in Jesus kwe Christ. kukkiriza kwe tulina mu Yesu Kristo. Our faith in Jesus Okukkiriza kwaffe mu Yesu does not only benefit us here. tekutugasiza wano wokka. You know, sometimes we think money is so important. Omanye ebiseera emu tulowooza nti ssente ze zisinga omuwendo Or gold. oba zaabu, But I've seen people naye ndabyeko abantu trying to save their lives nga bagezaako okutaasa obulamu bwabwe, and they can give everything. nga buli kimu basobola okkiwaayo. How many of us know
bameka ku ffe abamanyi that even when you give the biggest amount of money, nti ne bw'owaayo ssente zikyasinza obungi still life can go. obulamu busobola okugenda Otherwise, it would be only the poor dying. singa si ekyo awo abaavu bokka be bandifudde But it happens to all. naye kibaawo ku buli muntu Our faith okukkiriza kwaffe in God, mu katonda our faith in Jesus okukkiriza kwaffe mu yesu is the most precious, kwe kukyasinza omuwendo because it doesn't only stop here, kubanga tekukoma wano it wokka will usher us into naye eternity. kwe kujja tuyingiza mu bulamu obutaggwaawo So when Peter was writing, kati peetero bwe yali he was awandiika writing to such people yali awandiikira abantu abafaanana who have ngaabo received the righteousness of abo God, abafuna obutuukirivu bwa katonda praying the grace of God to be multiplied to okuyita them. mu kukkiriza I want to start from verse 4. njagala okutandikira ku lunyiriri olwokuna He says that he has called us to glory and virtue. olw'okutegeera ddala oyo eyatuyita olw'ekitiibwa n'obulungi bwe ye Amen. Our God katonda waffe is full of glory, ajjudde ekitiibwa but also he's full of virtue. His character, naye ate era n'embala ye the nature of God. engeri ye gy'alimu God is a good God. katonda mulungi Amen. amiina God is good. katonda mulungi The reason he sent Jesus, ensonga lwaki yasindika yesu the Bible says, bayibuli egamba for God so loved the world. nti bw'atyo katonda bwe yayagala ensi It was because of his full of goodness and mercy kubanga ajjudde obulungi n'ekisa that he sent Jesus Christ. y'ensonga lwaki yasindika yesu And when kristo Jesus came, era yesu bwe yajja he came to people that were unlovable. n'ajja eri abantu abaali bataagalibwa He came to enemies. n'ajja eri abalabe The Bible says, bayibuli egamba when we were still enemies, bwe twali nga tukyali abalabe when we didn't know God. nga tetumanyi katonda Some of us here don't know God yet. abamu ku ffe wano tetunnamanya katonda Some of us have not appreciated the love of Jesus. abamu ku ffe tetunnaba na kusiima kwagala kwa But yesu even when we are enemies, naye ne bwe tuba nga tukyali abalabe still because of the nature of God, era olw'embeera katonda gy'alina he still loves you. akyakwagala The Bible says, bayibuli egamba when the sun shines, nti omusana bwe gwaka it shines to the good gwakira abalungi and to the wicked. n'ababi When the rain comes, enkuba bw'etonnya God does not discriminate. katonda tasosola The sinners receive it. ababi bagifuna Those who curse him receive it. abo bamukolimira bagifuna Because he's good, kubanga mulungi he causes it to come to all. era agireetera okugwa ku bonna And we all enjoy his goodness. ffenna ne tunyumirwa obulungi bwe But even in that goodness, naye era ne mu bulungi he ogwo has chosen to call us yasalawo atuyite by his own nature. mu mbeera ye nga ye Because he's a merciful God. kubanga katonda wa He's a kisa forgiving God. katonda asonyiwa He's a loving God katonda ayagala who does not want any to perish. atayagala muntu yenna kubula na Come on, kusaanawo listen to me, even our guests. abagenyi baffe mumpulirize God is a God of love. katonda ye katonda w'okwagala God cannot wish you to kill, to blow yourself. katonda tayinza kwagaliza kwetta oba okufa He doesn't want any to perish. tayagala muntu yenna kusaanawo He loves you. akwagala He loves us. atwagala Amen. amiina Peter says, peetero agamba he has called us to glory. yatuyita mu kitiibwa Verse 4. olw'okuna olunyiriri Whereby are given to us exceeding great and precious promises. Verse 4. ebyatuwesa ebisuubizibwa eby'omuwendo omungi ebinene ennyo That by these you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. olw'ebyo mulyoke mugabanire awamu obuzaaliranwa bwa katonda bwe mwawona okuva mu God is a God of promise. katonda ye katonda w'ekisuubizo Amen. amiina
God gave promise. Katonda agaba ebisuubizo. From the beginning, Okuva mu ntandikwa, God has been making promises. Katonda abadde atusuubiza. When Adam and Eve sinned Adamu ne Eva we baayonoona and they lost the glory, ne bavaako ekitiibwa, they were ashamed, baaswala, they were naked. baali bwereere, And God said Katonda n'agamba He was going to put enmity between the seed of the woman and the serpent. Yagamba agenda kuteekawo obulabe wakati w'omusota Sitaani eyabuzaabuza omwana w'omuntu, eyaleetera omuntu ebizibu, eyaleetera abakazi okuzaalira mu bulumi n'abalala bafiiramu, And the devil eyaleetera brought abantu the woman, okubonaabona nga bakola ssente. the devil who caused a woman to give birth in pain, who led people to get money through struggling. Mukama n'amugoba mu lusuku, The Lord chased him from the garden, naye bwe yali amugobamu but as he was sending him out of the garden, yamusuubiza he promised tagenda kusindika that he would send ezzadde ly'omukazi. the seed of the woman. Haleluya! Amen. Ezzadde ly'omukazi lyajja. The fruit of the woman came. Ezzadde ly'omukazi lye tumanyi liri lirumu. The fruit of the woman we know is one. Omukazi eyazaala omwana, A woman who gave birth to a child. abakristaayo tumuyita Maliyamu, The Christians, we call her Mary. abasiraamu bamuyita Mariyamu. The Muslims call him Maria. Oyo gwe baayogerako nti oweereddwa omukisa mu bakazi The one bonna, they talked about, that you're blessed among all women, ye yekka eyazaala omwana is the only one who gave birth to that child olw'amaanyi ga Katonda, by the power of God olw'ekigambo kya Mukama. and by the word of God. Oyo nno ye yasuubizibwa, He's the one who was promised, agenda okuzikiriza the one who is going to put away emirimu gya Sitaani. all the works of the devil. Abantu ba Isirayiri ba Mukama baayonoona, The Israelites sinned, Katonda n'anyiiga, and the Lord was angry at them. n'abalaba ng'emitima gyabwe mibi, He saw that their hearts were wicked. mikakanyavu, They were stiff, naye era n'abasuubiza but he still promised kyawo leero etuuka agenda kukola endagaano empya, that he would make a new covenant. alikomola emitima gyabwe, He will circumcise their hearts, balyoke baagale Katonda that they batambulire will mu makubo love the ge, Lord and walk in his ways. era ng'alengera ennaku zaffe And he saw our days, eza Yesu waliyambira abaana the b'abantu. days when Jesus would come to save the Son of Man. Peetero yali omwonoonyi, Peter was a sinner, ekyamugobereza Yesu and the thing that made him to follow Jesus, kyali kisuubizo. it was a promise. Peetero yamugamba, Peter told him, Mukama ndeka, Lord, leave me. ndi mubi. I am a sinner. Ndi muki? Ndi mubi. I am a sinner. Leero eyinza okubaayo Today there may be someone atya okulokoka kubanga yeetunuulira nga mubi. who fears to get saved because they see themselves as sinners. Omukyala omulala yajja eri Yesu One woman came unto Jesus. ng'abadde mubi, abantu bonna bamumanyi, She was bad and well known. ng'atya n'okgenda mu bantu emisana. She would even fear to be in people. Yagendanga okukima amazzi nga teri muntu, She would go to the well when there was no one. nga buli waayita bamusongamu. Wherever she passed, they would pinpoint her. Yesu ye yamusonyiwa ebibi, Jesus forgave her sin. n'amusuubiza And he promised her tiwaliwo obulokozi obuva that mu there is Isirayiri. salvation in Israel. Olw'ekisuubizo ne yeetwalira obulokozi. For the promise, she took her salvation. Peetero Peter, eyali omwonoonyi, who was a sinner, kyali kisuubizo. it was a promise. Mukama yamugamba, The Lord told him, tigwe ngoberera, follow me. ngenda kufuula I'm going to make you omuvubi a w'abantu. fisher of men. Ngoberera, Follow me. nze ngenda kufuula. I am going to make you. Peetero bwe yakiwulira When Peter had that, n'aleka byonna he left it all olw'ekisuubizo. for the promise that was made. Kyali nno ky'amaanyi. It was a great promise. Nze Pawulo waabwe, I, Paul, Katonda yansaasira. the Lord had mercy upon me. Nali simanyi nti eriyo Katonda, I never knew that there was God. nali simanyi nti eriyo okuzuukira, I never knew that there was nali resurrection. simanyi nti eriyo essuubi, I never knew that there was hope. ng'obulamu bwange buli awo bwonoonese. And my life was in a mess. Nkwana bantu bakyamu, I would vibe the wrong people. neegomba bakyamu, I would admire
admire the wrong people. naye lumu neeba yeyansuubiza But there is one person who promised tiwali me obulamu obutaggwaawo. that there is life everlasting. Mukama asonyiwa ebibi The Lord forgives our sins. olw'ekisuubizo nakkiriza. For the promise I believed. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Katonda atuwadde ebisuubizo. The Lord has given us promises. Kankubuulire ebimu ku bisuubizo Let me tell you by'atuwadde. one of the promises He has given Yagamba us. nti oyo anzikiriza He said that whoever believes me, newandibadde ng'afudde even when they die, alibeera mulamu. they will still live. Wa n'agamba nti abo bonna He said that all those abanzikiriza who believe in me, taata wange anjagala my Father loves kubanga me, ku lunaku olw'enkomerero because on the day of ngenda death, bazuukiza mu I'm going bafu. to raise them from the dead. We kankubuulire Let me tell you one thing. eri abakusuubiza. There are people who have promised you. Amen. Eriyo yali akusuubiza. Has someone ever promised you? Bannabyabufuzi batusuubiza. Politicians promise us. Abo abajja kuggyawo emisolo, Others will take away taxes. abo abajja tuwa emirimu. Others say that they will give us jobs. Siwulirayo I've never heard asuubiza n'agamba nti nze bwe munnonda who promises and says that ne bwe mulifa ngenda bazuukiza. even when you die, I will give you life again. Mundeetere yali akisuubiza. Bring one who has ever promised that. Teri. None. Teri. There is none. Bayinza okusuubiza ennyumba. They promised you a house. Nadde nsoma ku mawulire. I was reading in news. Waliwo gwe baasuubiza ennyumba. There is one they promised a house. Ate mbu we yagizimba ekkubo ligenda kuyitawo. And when they built the house, that was the path of the road. Nabiwulidde ku mawulire. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord. Bayinza okusuubiza ekintu. Someone may promise you something. Abalala bantu baffe baba bafa ne batusuubiza. Some of us, our people, as they are dying, they promise us. Naye n'atawandiika. And they don't write. Abaddawo ne bagata tubuulira ffe tetubimanyi. Those ones who are there, they say they don't want to know. Maama bibeerawo. Those things happen. Mukitegeera kye ŋŋamba? Do you get what I'm saying? Ebisuubizo bingi. There are many promises. Naye njagala okubuulira ali wano. But I want to tell you, Waliwo omu alina ebisuubizo eby'ekitalo. there is one who has great promises. Waliwo omu alina ebisuubizo eby'omuwendo. There is one who has precious promises. Mukama by'asuubiza. The Lord, the promises He makes. Kankuyimbireyo akayimba. Let me sing for you. Byasuubiza bya mazima ali binyweze ebyo tajulula akakasa kubanga ye Kristo. Olera Here, bantu bangi there are very many people abasuubiza, who have promised. bantu bangi Very many people abagobererwa, are being followed. bantu bangi There are very many people abasinzibwa, who are being worshipped. bantu bangi There are many people be bawa ssaddaaka, who are given naye sacrifice. teriyo n'omu But there is none yali asuubiza Katonda kyasuubiza. who has ever given the promise that the Lord gives. Olera teri asuubiza kusonyiwa bibi. There is no one who promises to forgive sins. Teri. There is none. Mariyamu tasonyiwa bibi. Mary doesn't forgive sins. Yuda Taddeyo tasonyiwa bibi. Judas Tadeo doesn't forgive sins. Bannabbi The prophets, ne Nabbi Muhammad even Prophet Muhammad, tebasuubizanga kusonyiwa they bibi. have never promised to forgive sins. Actually nabo beetaaga kusonyiyibwa. Actually, they also need being forgiven. Eyasuubiza okusonyiwa The one who promised forgiveness, asonyiwa alyo who forgives, is one. yoyo eyafa olw'ebibi The byensi. one who died for our sins. Yagamba timugende He said that mubuulire okusonyiyibwa. go and you are forgiven. Teri mulala There asonyiwa. is none who can. Teri mulala yenna There is none else asuubiza obulamu who obutaggwaawo. promises everlasting life. Teri. There is none. Ne mu bannabbi teri. Even among the prophets, there is Musa none. teyabusuubiza. Moses never promised that. Tabugaba. He doesn't give eternal Yuda life. tabugaba. Judas doesn't give eternal Eriya life. tabugaba. Elijah doesn't give eternal life. Peter tabugaba. Peter doesn't give eternal life. Muhammad tabugaba. Muhammad doesn't give eternal life. Yowaane tabugaba.
Yosefu tabugaba. Joseph doesn't give eternal Yesu life. yagamba Jesus said, ye bwe bulamu. He is the life. Ye bwe bulamu. He is the life. Oyo anzikiriza He who believes ne me, bw'alibanga afudde even when they die, olunaku luli ŋŋenda on that muzuukiza. day I will raise them. Wulira ekira kyasuubiza. Hear his other promise. Aga nti abo bonna abamukkiriza He says that unto all those who believe in him, abawa obuyinza okufuuka abaana ba he gives them Katonda. the authority to become the children of God. Si buli muntu nti mwana wa Katonda. Not everyone is a child of God. Abalala bateekawo n'omukono Some people even give in their hands. ne ka Katonda tazaala They say that God doesn't give oba birth. omuwemudde. You have familiared him. Haleluya. Amen. Naye Katonda But God, yagamba mukama waffe nti nkuzadde oli mwana. he told them that I have given birth to. Yesu atugamba Jesus tells ffe us, abaali ababi we who were ti bwe sinners, tumusembeza that when we draw him atuwa close, obuyinza he gives us the authority okufuuka abaana ba to become Katonda. the children of God. Wulira, Listen to me. Yesu ye yekka Jesus is the only eyagamba person who abamugoberera told those who follow mwe bwe him, muba musaba if you're praying, mugambe you can nti say, kitaffe our Father ali mu who ggulu. art in heaven. Mbulirayo omulala agamba nti Katonda muyite taata. Tell me another person who tells you to call God Father. Bonna abamusembeza Whoever draws him close, abafuula baana. he makes them Wulira children. kino, Listen to me. tabafuula baana bokka. He does not only make them Ayongerako children, n'agamba he adds on and nti says, ate atufuula abasika. he makes us heirs. Tugenda kusikira wamu We naye. are going to inherit with him. Tuli basika awamu We naye. are heirs with him. Haleluya. Amen. Bwe amanye ebyobusika nti bizibu. Do you know things of heirs are hard? Abaana ababereberye abamu tebaagala kusika na bannaabwe. Some firstborns don't want to inherit. Nze musika. Me, I am the heir. Tombulira. Don't tell me. Yatunda. He's the one who sells. Banne bamunoonya nti wuno abitutundako abitwala. Others complain that he's here selling the Naffe tuli property. baana. We are also children. Naffe atunyaga. He's stealing us. Naye wulira Yesu But listen to Jesus. asuubiza He promises abo bamukkiriza whoever believes in tugenda him kusikira wamu naye. is an heir with him. Tulifugira wamu naye enjuba bwe yakennyo tuli muhimbi atulitendereza. Bayibuli egamba The Bible says nti bw'alirabisibwa that when he is manifested, abo abamukkiriza those who believe in him, tugenda we kumufaanana. are going to look like him. Tulibeera nga We ye. shall be like him. Tulyambala emibiri We emipya. shall put on new bodies. Wulira waliwo oluyimba bano bannabyabufuzi lwe mwabba. There is one song that the politicians stole. Mwalubba. You stole it. Luyimba lwa balokole. It is a born again song. Tulyambala engule We shall put on crowns mu Yerusaalemi in empya. the new Jerusalem. Muki? In the new Jerusalem. Jerusalem. Ekyo ekibuga ekijja. That new city. Tekyetaaga masannyalaze. It doesn't need electricity. Tekyetaaga ttaala. It doesn't need light. Enguudo zaayo za zaabu. Its roads are of gold. Ekyo ekibuga ekipya. That city. Yesu agamba abamukkiriza. Jesus says that those who believe in him, Abagumiikiriza. those who are patient Okutuusa ku nkomerero. till the end, Baliweebwa obuyinza. they will give in the Okulya ku authority muti ogw'obulamu. to eat on the tree Nga of life, tebakyafa nate. that they won't die anymore. Haleluya. Teribeerayo ndwadde. There will be no sickness Wano ku nsi. here on earth. Emigongo giruma. Backs pain, Ekintu ne kisimba. things ache, N'ogugumuka. you wake up, Okugulu ne kuluma. the leg aches, Aga eddagala ssente ne zibula. money gets lost for medicine. Yatusuubiza. But he promised Mu Yerusaalemi empya. in the new Jerusalem Teriba amagumba. there will be no Emigongo aches, tegiribaayo. there won't be any backaches, Haleluya. Teriba njala.
There will be no hunger. Kuliba ssanyu. It will only be joy. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama alina ebisuubizo The Lord has promises eby'amaanyi unto eby'ekitalo. great and mighty promises. Kati Peetero n'agamba mu linnya olwokutaano. And Peter says in verse 5, And beside this, give diligence. naye lw'olwekyo kyennyini Giving all diligence. bwe muleeta kulwamu okufuba Add kwonna to your faith virtue. ku kukkiriza kwammwe And to virtue knowledge. mwongereko obulungi. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. We have these great promises. Tulina ebisuubizo bino That's ebirungi. why we believe in Jesus. Yensonga lwaki tukkiriza mu Yesu. If you have not yet believed in Jesus, Bw'oba tonnakkiriza you Yesu, are missing God's promises. osubwa ekisuubizo kya Yesu. Amen. Amen. What do we know about promises? Kiki kye tumanyi ku bisuubizo? Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Singa bakubira essimu If one calls you ne bagamba and says, Nalumansi Nalumansi, tulinayo ekirabo kyo. You have 5 million. olina obukadde 5. You have 5 what? Olina obukadde 5. The first thing you'll say, Ekisooka ky'ojja okwogera, kiki? what? Ddamu mpulire. Repeat and I hear. Ogambye ki? What have you said? Olina ekirabo kya miliyoni meka? You have a gift of 5 million. Ani azimpadde? Who has given it to me? Kikyo gwe. It is yours. What will be your next question? Ekibuuzo kye kiddako kyandibadde Let ki? me see. Zifuna ki? Zifuna ddi? When will I get it? Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Nga bakugamba. And they tell you, Ekawanda omanyiyo? do you know Kawanda? Ekawanda omanyiyo? Do you know a place called Kawanda? What would be your answer? Ki kye wandizzeemu? Come on. What would be your answer? Kiki ekyandibadde ekyokuddamu kyo? Manyiyo oba nja kumanyayo? I know there or I will know there. Olusa wansi essimu. The moment you put the phone down, Wamma muwala okola ki? what do you do? Nga tomanyiyo okola ki? Otandika okola ki? You begin, Ekawanda omanyiyo? do you know Kawanda? Ludda wa? Where is it? Kawanda oyiteeyo oyite Kaweepe. In Kawanda, you pass by a Ate Kaweepe Kawempe. oyinza okuba nga tomanyiyo. You may not even know where Kawempe N'oyongerako is. ekibuuzo ekirala. You add on another Ate question. Kawempe ali ludda Where is wa? Kawempe? Tigenda mu takisi That go and board a taxi naye nga tolinaamu wadde ki? without even a penny. Okola otya? What would you do? Ogende wa John. You go unto John. John, John. emitwalo 2. Give me 20,000. Nange sirina. I don't have. Okola ki? What else would you do? Olaba amaanyi ago? Do you see that energy? N'ogende wa Judith. You go unto Judith Nagamba ninayo 5,000. and she tells you I have only Naye oyagala mitwalo 5,000. emeka? But you want 20,000. Ntandikira awo weebale. Give me, I will start from there. N'ogenda- You go to another person. Owummula. Can you rest? Tosobola kukola ki? You can't rest. Ekisuubizo That promise, kikuliko it kikusiikuula. is on you and it's bothering you. N'ogenda ewoono. You go to another person. N'olyoka weeteeka oyinza okuba nga ne bodaboda ozitya. Now you may even fear motorcycles. Naye ku olwo ogitulako kubanga But that miliyoni day you sit 5. on it because you're expectant. Oli ne bwagamba nti okutwala mitwalo 5. Even when someone says, I'm taking you by Maama 50,000, agambye muga nti ntwala. the mom has said that take me. Ayinza n'okuba nga pikipiki tannasamba nga gwe This wagituddeko bike- dda. Kubanga ekisuubizo Because the promise, kikutadde ku pressure. it has put you on pressure. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Kaakati n'owulira.
Now listen. Peetero asoose n'atugamba Peter has told us ti Mukama atuwadde ebisuubizo that the Lord has given us promises, eby'ekitalo great promises, eby'amaanyi wonderful promises, ebinene. big promises. Nanga nti bw'oba obitegedde And he says that if you understood them, bisooka na kukkiriza. you first have faith. Bisooka naki? You first have faith. Leka nkubulire. Let me tell you, Najja eri Yesu I came unto Jesus, nga buli ssaawa 5 and every 11 omutwe o'clock, gunnuma my head would ache. ne gumbobba gwe bayita muteezi. It would pain me, that head called Omtes. Nalina n'obuntu obulala obwo sijja bubulira I sikulanga had buli other lwe mundaba things. mubunnangira. Kankisire oyo akundaba oyo omulaba ebyo byaliyo nga sirina mirembe. I never had peace. Nakola ebintu bingi nga nnoonya ekimatiza. I did many things to find satisfaction. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord. Naye yambuulira But the person who talked to ambulidde me, n'obulamu obutaggwaawo. he has given me Yesu everlasting bw'ajja life, okumpumuza. that the Lord will give me rest. Ekitandikirako yaŋŋamba The first thing he told me was, oteekwa okukkiriza. you should have faith. Ne sigala wange nga ampunyako With my cigarettes, n'obubi bwange with all my wickedness, ne nzikiriza. and I accepted. Yesu Jesus, jangu come mu bulamu bwange. in my life. Olwaleero Today, mbukuwa I give it unto you. ndokose. I'm born again. Ne ntandika. And I started. Kati Peetero agamba Now Peter is ti saying, ebisuubizo bingi. there are very many promises. Bw'omala eddaala erisooka If you take the first step, siteekamu mufube muleete okufuba kwonna. struggle so much and bring all this, Gattako. add on it. Noonya ekisuubizo gye kiri. Seek for where the promise is. Bagambye kawempe. If they've told you Kawempe, Onoonya owa booda onoonya ki. Kati oluusi ebisuubizo bya Katonda so sometimes the promises of God, abantu babiwulira. people hear them. Nange njagala omukisa. I want a blessing. Obulamu mbwagala. I want life. Abantu bangi bw'obuuza bameka abaagala eggulu. There are many people, if you ask how many people want to go in heaven, abaagala eggulu. how many people want heaven? Buli omu alikola ki? Everyone wants it. Bameka abaagala ssente. How many of you want money? Buli omu ayagala ki? Everyone wants money. Bameka abaagala diguli. How many want degrees? Buli omu agikola. Bameka abaagala okugenda mu Amerika. How many want to go to America? Ebuwalabu. How many want to go to Arab? N'abagendayo nina bemanyi abaliyo. Baga nti nanno wazibu naye. There are those I know who got there and life is hard. Baagala Bulaaya. They want England. Abameka abaagala eggulu. How many want heaven? Naye n'ayagala okugenda ebuwalabu. But even the one who wants to go to Oba Arabia Bulaaya. or in England, Okimanyi tesi byangu. it's not easy. Omusanga atunze ne poloti. You find them selling their plots. Ayagala gula ki? They want Tiketi. to get a ticket. Njagala n'otuula butuuzi. Oli awo ze nagolaba ze ngenda. And you're bragging, I'm going. Abamu batuula awo nti ngenda mu ggulu. Some people sit, I'm going to heaven, and they sit. Alinda afe bamusindikeyo nti wuuyo. They are waiting for their death time and they just send them. You, bakukiine. let them Oli buy akuteeka you. emmotoka agambe nti kankutwale ku airport. Let someone put in their car, they tell you, I'm taking you to the airport. Ono n'atuuka ali bajja kubuuza. When you reach there, they will ask, Passport eriwa? where is your passport? Yakuyambye n'akutwala. They helped you and took you there. Abantu abamu kambabuliremu abampulira. Some people, let me tell you, Ffe bannaddiini tubakiinye. with the believers, there is always psych with them. Omuwadde lifuti. You give them a lift. N'omuwalabula paka ku airport. You take them out to the airport. Nomuga nti kale genda. And you tell them, go. Kasitomu agenda ozituukako. When they reach on the customs section, bamwagaza passport. they require a passport. Bamwagaza visa. They require a visa. Bamwagaza kati COVID. Kakati gwe yamututte obutwazi. Now you who just took that person there,
oli ali serious amugamba The other person is seriously telling him, oyagala ogenda you want to go? passport olina Do you have a passport? sooka ogikoleko First work on it. sooka ogikoleki First work on it. n'olyoka omusanga bana passport bagijjawa And you find out, where do we get a passport? ogenda ku online bye biki You tell them online and they're like, what is bafuna wa online? computer Now these people of the computer, n'amunoonya they look for that person. n'atunula n'akola ne They byatamanyi sit and they even do what they don't know. kubanga ayagala atuukirize ekimutwala Because they want to fulfill what took them kati there. ebisuubizo bya Now katonda the promises of God, si byakumukeeka they are not just like that. olina obitegeera You have to understand them. katonda ayagala okulaga obulungi bwe The Lord wants to show you His naye olina goodness. okutandika na kukkiriza But you should begin with faith. ku kukkiriza n'ogattako And onto faith you add obulungi goodness, okukyuka changing, okugumiikiriza patience, okusonyiwa forgiveness. enkyukakyuka n'etandika Transformation begins in you. kubanga mu ggulu Because in heaven, bayibuli egamba the Bible says, abalimba liars, abasinza ebifaananyi those who worship abenzi, idols, abati, fornicators, adulterers, people who fear, sorcerers, tebagenda kutuuka they will never enter heaven. gwe oyinza okuzuuka obuzuukusi nga tokyalimba Can you just wake up one morning and you're no longer a liar? oyinza ng'obadde oli awo wayingiramu ebyabasajja biki You are full of lies. oyinza bimala galekeka Can you wake up in the morning and you don't do it anymore? ebibi bimala galekeka Do you think it's easy to leave sin? tewali mu nsi muno omulongoofu so nga tewaliba mu ggulu wabula beyalongo n'omusaayi ogwa yesu yekka mu musaayi munabe ogunaaza mwe buli kibi mwe temuli tukula watali ye munabe awe watutandikiza kukukkiriza That is where our faith begins from. naye ne twongera okunyiikira And we continue. abamu mukama lwe bamwagalako ekyamagero lwalabikayo Some of us, that day we need a miracle is when we come. mumanyi abasiru Do you know stupid people? mbakubuulire Can I tell you? bw'abeera ne kojjaawo owa ssente When they have their uncles who are rich, lwayagala ssente lwamubuuzaako the day they want money is the day they talk to him. olumala ozimuwa bw'ati The moment they give it to him, myaka ebiri tamwebaza 2 years they never thank, they never talk. lwalibeera n'ekizibu The other time they will have a problem. kojja Uncle, nzize kulabako I have come to visit you. lwakujja nno kojja Auntie, I've come. nange ennyumba bangobye No, they chased me from the house. bameka abaagala abantu bwe batyo How many of you want such people? nga lwaba n'ekizibu That day they have a problem lwalabikako is gy'oli that day they come to you. kati nze nalinga mugezi So me, I was wise. nga nina abantu be mmanyi abannyamba I knew the people that help me. nga nange oluusi newaneŋŋaba senga So sometimes I would say, naku Auntie, ssatu ngenze wa 3 days I go to visit her. neŋŋenda ne mukolera I emirimu go and do all the housework for nembeerako her. awo naye I be there with her. ne mwoleza engoye I wash for her clothes. n'antuma ne sitenguwa They send me and I go. oluvannyuma lw'ennaku ssatu So after 3 days, oba tubali emisomo gigenda gitya our studies. waayi nkyanoonya school I'm fees still looking for school fees. tosoma Hey, you no longer study. bakwagaza sente mmeka How much money do they want? abanyagaza emitwalo 3 30,000. mwana wange munange otukoledde Oh, my nnyo child, you've tofaayo worked ezo for nja us. kusasula I will pay that money. nze nali mmanyi engeri y'okufuna I abanyamba knew how to get in people who had. ne katonda Even God, ebisuubizo weebiri the promises are available. naye si kumugwako bugwi But you shouldn't just fall on him like that. olina omukolako You omukwano should befriend him. n'omusabako nga tolina ky'omwetaagako At least pray without asking. n'omusinza
n'omugondera worship him, neweyongera okumumanya. be humble and continue to know him. Kaakati we tuyimbira That's why we sing. waliwo byankolera nga sinnaba nakusaba. Ebyo tamala gabikolera buli muntu. He just doesn't do that for everyone. Agamba nti abo abamwagala, He says that only those who love him, abamwagala those who love ate him, alina byabawa ebyenjawulo. and he gives them more things. Kaakuteekako okwagala kwe, The moment he puts his love on ebintu you, bisumulukuka. things change. Naye olina ky'olina okukola But there naawe. is something you should do. Bw'akulaga omukwano When he gwanukule, shows you his love, send bw'akuyita it back. okuyigiriza genda When he oyige calls tuula you, go wansi, and learn. Sit down. mwagale, Love him. muweereze, Worship him. beera wa kisa. Minister to him and be faithful. By'atayagala bireke. Live what he doesn't want. Amen. Byakulabudde yiga. Learn the things he has warned you. Abamu mukuba abaana ne mwagala obbatta. Some of you beat up children. Mwana gwe, You child, luli nakubira ki? what did I beat you Obizemu. for? You have repeated it. Ezeemu. You have repeated Ani yali it. akigambye omwana? Who has ever told it to a child? Kaakati ffe Katonda by'atugamba tubiwulira. Now, do we listen to the things God tells us? Naye Mukama munaawe kati olaba. You say, go now, you see. Naye ng'ebibye tobifuddeeko. But you don't mind about his Kati things. Peetero agamba Now Peter is saying nti okukkiriza kwa muwendo. that your faith, Okwo tokunyooma. that faith, Bw'oba tokkirizanga tova wano nga tokkiriza. if you've never believed, don't leave this Bino eri place. birala byonna. All these other things. Naye ate ng'omaze okukkiriza. After believing, Eri abakkiriza ku Sande. there are those who believe, who accept on Sunday. Eri abakkiriza ddi? There are those who accept Christ on Sunday. Abanakkirizaako olw'olumu. Others believe for some while. Naye Peetero aga nti okukkiriza kwa muwendo But Peter is saying that faith is precious. kutuwa obulamu obutaggwaawo. It gives us everlasting life. Naye twongereko. But let's add on to it. Togayaala. Don't go slow. Tobivaako. Don't quit. Tobiira, one day you appear. Don't be omuntu leero n'obaawo. Mu wiiki osomako Bayibuli omulundi gumu. In a week you read the Bible only once. Mu myezi esatu Mukama omuwaayo ekirabo ate bw'omuwa n'omuwa obufisse. In 3 months you give once and you give remainders. Naye ate gwe Katonda oyagala kukolera bingi. But you want the Lord to work for you. Pawulo agamba Paul says, sinnaba kutuuka. I haven't reached Naye yet. kyenkola leero But what I do today, nfuba. I try. Njagala ntuuke wali. I want to reach that Njagala place. nkwate ekisuubizo Mukama I want to touch kyankwatidde. that promise that the Njagala Lord ntuuke ku has. bulamu I want obutaggwaawo. to reach everlasting Njagala life. nange mbeere omukazi ow'omukisa. I want to be a Njagala woman. nange mbeere omusajja I want ow'omukisa. to be a man who is Njagala blessed. nange mbeere nga neebaka ne I siiraliikirira. want to be a person who sleeps and I don't think. Amen. Amen. Mukama atwagala. The Lord loves us. Mukama abaagala baganda bange. The Lord loves you, brethren. Yakuyita ng'alina waakutwala. He called you to take you Ebisonzo somewhere. by'akuwa byonna The promises He gives alina us, kyatunoonyaamu. there is something He's searching in us. Peetero agambye Peter has said nti n'okufuba that even through the struggle, n'okunyiikira. whereby you give in, Eggulu si ly'abanafu. heaven is not for the weak. Eggulu si ly'abagayaavu. Heaven is not for the perverse. Eggulu si ly'abeebafu. Heaven is not for those who sleep. Agamba nti gwe yeebase zuukuka. He says that who is asleep, wake up. Gwakyali mu bibi golokoka. You is still in sin, rise up. Gw'atamanyi nti ensi ekumalawo. You Dduka. doesn't know that the world is taking you away. Run. Weenenye okuva mu kuzikira kw'ensi. Repent from the perishing you're going. Hallelujah. It's all about promises. Kyonna kiri ku bisuubizo. If you understand the promise, Bw'otegeera you ekisuubizo, run for it. ojja kgenda okifuna. Those who want eternal life, Abo abaagala obulamu if they obutaggwaawo, never accepted Jesus Christ, bwe baba nga tebakkiriza Yesu they Kristo, start by accepting Him. batandika na kumukkiriza.